Sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo kabogere naye siriwulira nazze kufumba nazze kufumba ako ke kayimba akomwendo omukyala masomalungi omukyala alabika obulungi omukyala anyumira engoye gwe bayita Prossy Nakibuule ke yaweereza ababadde ku mukolo n'abagamba mmwe kamwogere mukole biki naye nze nazze kufumba era omumaka ag'omwami George Kivumbi Masabo sijja kuvaamu bwekyo mukano gwe mukolo gwaffe ge tugere kwera nga tutuusako olunaku olwaleero nenga osiibye otya amanya gange bampita Sharita mazima wanvu mami eyakalamu mama Wedlin Princess Nakigozi era nga nkubuzako negamba nti oli otya leero nsinzidde wano ku Delta TV tukole okutuusako programu eno ebeerawo buli lwa Sunday essaawa zibeera emu mpaka zibeera 11 mpaka emu nenkutuusako programu eno ate negamba eddibwamu olw'Emande essaawa 3 mpaka essaawa zibeera 5 ate era negaa nti no tulina ne programu yaffe yamami eyakolamu eragibwa buli lwa 6 essaawa 1 mpaka 2 neddibwamu olwokutaano essaawa 3 mpaka 4 oli otya kansibira oli bulungi Valentine ogyetegekedde otya mukwano guzze bujja munnange osobola okubeera nga ate munnange onyumirwa obufumbo oba relationship yo kugamba nti munnange banaffe aba Sharita School of Beauty February intake tubaaniriza nnyo abastudenti baffe baagala okubeera nga musomere waffe mujje musome ebyenviri abamaze senior fo nga tebyatambudde bulungi tofaayo omuzadde bw'aba asazeewo nti tagenda kuzzaayo kusoma waakiri mugambe ntwala nsoma ebyemikono onte bulungi nga nsobola okubeera nga ate nsobola okwebezaawo waguno gwe mulimu gw'osoma nga kakapito katono jangu osome ebyenviri mukwano tuli ku Nkrumah Road Wakoma ezimu bakiyita Sal Complex tulinadde ne boarding ate era negamba nti no Sharita Bridal World ye yankozeko enviri ne makeup bemanyambaza ne gomesi nga tukutegekera omukolo gwo gwonna tulina gowns changing dresses maize dresses ba ushers bola baba balungi nnyo baba bayina wamu ne ba bodyguards nga bwabalabye na buli kimu mukwano tusobola okukikolera ku mukolo gwo ne gomesi twaleseza kabi n'ebiteeteeyo byabagana byo weebiri Malakai Ecology gy'obeera ogenda mukwano osobola okubeera nga ate obeerayo ku Valentine bataddewo live band mukwano gwaffe Sharon agenda kubaayo Delta TV agenda kubaayo n'abogezi ab'enjawulo osobola okugula emmeeza eya ddina wali eri ku Malakai Ecology n'obeera nga ate obeerawo ku Valentine bajja bategekera obumuli wine champagne kwegamba omukwano muguzi bujja ku Malakai Ecology ekitende ku Valentine gyoba ogenda banaffe abanjovu junior school enansi nawamala ate nawo webali nnyo twala omwana asome omwana bw'aba wa baby class tagenda nabikozesebwa byonna ate bw'oba ogenda muteeka mu kisulo omufalisa agusangayo school fees wakuteesa njovu junior school enansi nawamala gy'obeera ogenda yadde ne boarding lina swimming pool abaana balya bulungi ate ng'ekisinga obukulu abaana bayise 98% P7 bayise bulungi bayitidde mu first grade enjovu junior school enansi namala nakolero tugenda kuba nga tukutuusako omukolo gumu era nga gwa mugagga wa Kampala gwe bayita George Kivumbi Masabo nalukolongo bamutegeera emutundi bamutegeera ekabusi bamutegeera Kibuye Katwe kakati bamutegedde wali eri e Masaka Channa mukaaga ku kyalo kye bayita Lubumba era nakati bakyatenda ne bagamba banange ddala omwana omuwala bw'omuzaala obeera ofunye kasukaali yabawadde ebintu bwe yabadde nga yanjula mukyala we Prossy Nakibuule maama yasitudde omuyimbi w'ekirooto kyabwe era bwe batutte bingi ate era nga n'omukolo gwabadde essanyu lwazze n'agamba Sharita olina bagaadi ne mugala tubalina saagala mukyala wange alinyeko ku ttaka ng'agenda mu kidaala bwatyo bwe yabadde afuluma bamufulumiza nga bamusitudde ne bamugamba mwami Masabo ejjebbe ekyo kikyo amutuuseko omukolo guno tova ku Delta TV tukole nze Sharita mazima waafu. Brian Beats. No man, no man.
yakulaba osesitira eyasembayo neyasooka bwe bityo bwe bityo tebirimu byakusosola eyafuna aduulira munne mbu mwadiba atafuna yeewozaako mbu mwapapa laba oyiika ogwawo wenno kati mbulwa mukwano laavu erabika yakusala nze ndi mu mbejja njawukamuko tebambuza otulo bwenjagala njagala ku makya mu ttundu ko nekiro tendi wambala super quality tugende ngoma bagamba kyoyagaliza munno Katonda akikutuusaako naawe yagaliza ebirungi naawe ofune ebirungi. Tusiimye nnyo tusiimidde ddala byonna bye mutukoledde olwa muwala waffe Prossy. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amannya agange ntibwa Nakaweesimaada. Engalawo nno nga tezivuga weewaawo. Bataata bamaama neyanziza nnyo neyanzeege mwebale nnyo mwebalire ddala okujja ku mukolo gw'omwana wange ne mumpeesa ekitiibwa bwe muti neyanziza nnyo mwebale nnyo mumpoze ebbanja ddene nnyo nsiimye nnyo nsiimidde ddala Mukama abampeera omukisa. Saba mukole parkingi Lavo tumuwe parkingi Mukole parkingi Owa mukwano mumuwe parkingi Kanakose owa mukwano Lavo njagala nkuwane Kanakose nze netata kamugambe Lero njagala nkusute Kanakose owa mukwano Lavo njagala nkuwane Kanakose nze ne mama kamugambe Lero njagala nkusute Lero tulawo diya balete birabo Ene waffe twasoma kimulabweyo Isa Masabo olaba abalungi amakula Eno banna babitwa bagobaye waffeno Ono wange kamuwane Nebula ndina lumwalyawo Era nze nono mutulinde Munatutegesa bitimeyo Era nze wansanga nekimundu Wambodaboda darling wanzibula n'amasago Wanteba kanya kadulu wambodaboda darling wanzibula n'amasago Kanakose wa mukwano Lavo njagala nkuwane Kanakose nze netata kamugambe Lero njagala nkusute Kanakose wa mukwano Lavo njagala nkuwane Kanakose nze ne mama kamugambe Lero njagala nkusute Sweet yantolosa mudeka Olwaleero nkulabanga banka Leka nze nebaze kunampima Ensongola ng'obulabo bwe ngamba Oba ng'owakana mubuuza Badiro Baba Badiro Eyamanyina kiboko mama ze yankuba Nango Badiro Era nze
wansanga ne kimudu wambodaboda darling wanzibula na Masabo wanteba kanya kadulu wambodaboda darling wanzibula na Masabo kana kose wa mukwano love njagala nkuwane kana kose nze ne tata kamugambe lero njagala nkusute kana kose wa mukwano love njagala nkuwane kana kose nze ne mama kamugambe lero njagala nkusute ngenze kusiba na mpombo manzifumira omulungi yansima nyimba kokonyo nga bwefuluma mu mulyango gwa tata nze ngenze kusiba mpombo manzifumira omulungi yansima mufumbire nzijule byayagala miteke ku sowani y'ebbumba kachayike katekemu ekisubi kateke mu kikopo ky'ebbumba kano kose mwami wange lavo njagala nkuwane kano kose nze ne tata kamugambe mbeera eyo mwannyinaze senga w'abaana tufunye abagenyi abo naye mukulu nsaba onzikirize nkubuuze bino wammanga ffe tubaniriza olunaku olwaleero naye muyina ensonga enkulu ebalese mu maka gano era ng'ensonga eyatuleese ensonga nnene esenga nzito nga kiro yabyenda nti n'atema afukira agamba bansalire ku nkata gyoli alina byagenda okwetikka taata ensonga semasonga ekwata ku nsenga asengeko ensonga z'abaana bawezeza emyaka 18 n'okusoma taata era nga senga yatugamba nti ku lunaku luno lwennyini ennaku z'omwezi zino zennyini lwenasembayo okumuwa ebbaluwa eyasembayo okumuweebwa yanziramu n'aŋŋamba nti era ku lunaku luno lwennyini nti ndiganga eggendo n'enva gyenvudde nenzija nentuuka mu lujja luno taata bwe ntuuka nga njogeranga ekigambo kimu nti singa senga jja ebyaffe bibeera biwedde era nga taata tuli wano ku lwa mwannyina wakomba enziro ku mugongo munnange oyo mwannyina nze ye taata taata ffe tunaalaba ku senga ebyaffe bigenda kuba biteredde era yensonga lwaki ffenna tuli mu ddiire wano bano be bakikubira engalo bulungi wanjiri obamanyi bulungi bonna obamanyi oba mulimu gwosinga okumanya togamba singa nkuteekerako ezacco wane noyinza okukumba mpola mpola notuuka mu maaso waali n'omugjayo mu bangi oba otuuse nga tomulaba ng'ovaayo ndaba taata tujjeko ezacyo osanga ze zimubuzaabuza nsaboza okwomuteekeko ekintu ekyo ekimujja mu bangi ye alabike nti wanjawulo batutaddeko ennyota amazima katuli banywevu muli banywevu weewaawo taata wanyinaze okiggadde bulungi awo ennyota temala ganywerako yeetaaga obudde n'okugyegendereza Mwami wange omulungi lwa mulala wange Prossy Nakibuule
mukulu wakonye ku nsonga ey'okusaba okuzaalibwa namwe mufuuka abaana wansi w'akasolya kano. Amazima ga Katonda. Ekyamazima tusaba otuwanikire ku ntumbwe za ku kkanzu y'omwana mulenzi tulabe ku ntumbwe ze saako ne kundi. Wenkulembedde amanya ge ye George Kivumbi ate nange bampita Kivumbi nga taata waffe yava ddabula mu Bwesengo bali bamuyita Matiya Sowagi agalamidde bwe bagalamiza ku kyalo Lwaggwe jjajjawo asooka bamuyitanga Akasiyano Etaaya Cuucu omuddo gwa Cuucu tigukwatibwa na ngalo bw'oba ogukuula. Jjajjawo owokubiri bamuyitanga Masabo Sonko Nnume Mbikire tewuulanga eri mu kiraalo ate tewuulanga eri muggana ku ttale ejjajja wafu ku ludda lwa muganda wange. Jjajjawo okusatu bamuyitanga Kabongozi Ensonga Nkoko yabbala basima lulyo agalamidde gwe bagalamiza eruteebe mu kkooki okulyana ekiggwa ky'Abaliito omuvu akabumbuli Sansa Kamuswa gwokubiri. Jjajjawo okuna bamuyitanga Kibombo Bunya bwa Musota Tibusonge bwa Muvubi mu lulimi olusiza ku Luganda Muguzi Tweddira mpologoma era mwana muwala gwe mwogeddeko Nakibuule muzira mpologoma nga twesimye okufuna empologoma engalo era okwanguliza ensonga zonna fe wano twayonka ku nte ye weewaawo era bataata abaana muwulidde kye batusaba muwulidde ebibakwatako n'ebyaffe mubimanyi waliwo ekigaana ensonga zonna okugenda mu maaso tewali seriiwo weewaawo kati nno egiva wansi w'akasolya kano waatyo yakwata yazakutte n'aziteeka mu kibatu ekimu zigatte then naye n'akwata ekibbo taata naye n'akwasamu emikono ebiri ekibbo ne bamala ne bakiwa mwannyinaabwe bwatyo bwe yakikwata taata naawe n'oteeka z'olina mu kibatu ekimu n'okwata z'olina n'oziwa mwana mulenzi ne mwana mulenzi n'akwata z'alina n'azikuwa bwe mutyo mwembi ne mulya atunaba kunywa singa tululamu anaatwala amangi kwasa taata anakijjuutuka mu kunywa bwatyo ne batoosinga ya kizungu akutoosinga mwekonyeeko then buli omu n'anywa taata ekibbo kitambule ne bakulu banno balye ku mwanya tuva Canada ewaffe twekulira babulira twawulira twafumira si bino ebyabo yadoni n'abangi olabeeyo siri Rachula yadda abawala bakwefaseeyo siri Rachula yadoni n'abakulwanireeyo siri Rachula era bagambe bamanye teri atali Rachula. It's another day for you, my baby, you. Wagala loving you. Sendi wadala wanjaulo, siwali ba fake. Nawe rabayo siteke. Asidayana again, City Rachula. Listen with the writer again, City Rachula. Ya doni n'abakulwanire City Rachula era bagambe bamanye teri atali Rachula. Okyalaba okwanjula n'embaga